Abatuuze abasoba mu 1200 magombola 2 okulimalongo ne lulengu lulwo bawandiikidde RDC bwerunkama ne ssente ngubasizizeemu okutongoza ddaamu z'amazzi 2 ezibadde zigenda okusimibwa. Ente budde kontrakiti yasindikiddwa okumukwasa ttenda okusima ddaamu zino mu butongola tokusangibwa nga yasoma byakulabirira abaana. Nakola n'ekitongole kiyamba abaana naye natumiddwa mukama wange ataliwo mu kaseera kano. Gwabadde akola gwa kulabirira baki bubbye yasoma gwe yaweereza nga RDC agenda okutongoza okusima ddaamu. Kati obuzibu bw'enfunye ku ono eyasoma ebyabaana nti ne chairman LC Wondi bwamuyambyeko era biganye. Kuno gwe kugasa n'ebyo bisima ddaamu butaleetebwa mu kutongoza watu RDC Ssentongo ng'alagira kontrakita Judith Namakula abitebye. Batugambye spiruwe etegeeza amazzi gye ganaayuwa mbuuza kontrakita kale kamubuuza kino kyokka kyokka mutagendi wama spiruwe egenda kubeera wa mu kisenyi muno kuliko wama gamba bano gagenda kuyiika wa amazzi gagenda kuyiika wa nga nkozesa obuyinza obumpe bwa Pulezidenti Museveni eyasindise ssente wano nga nyine chairman wa LC5 n'olukiiko lwe tetugenda kutongoza ddaamu eno. Ono amutegeeza ng'ebyo byaleeta bwe biri mu kibuga eky'emasika ate eky'okubanga yasoma byabaana badde yakafuna omulimu mu kampuni ne yadadasa. Tubadde n'enkuba efudemba enkuba ebyuma ebyo si motoka nti ejja zitambuliza wansi nga zino we zikola ki ate nawo n'obisituusiza ku sayiti emmotoka ezo ziseerera. Ekijjala DC mu mbeera namutabukira olw'okuleka ebyuma ebasaka nga ti si gye bigenda okukola emirimu. Naye ebyuma mbu yabituusize Masaka munaffe katumusabira awone naye ndoosa n'ebyuma nabyo biri naye mu isolation. Abantu tubadde bubi nnyo nga tunywa amazzi ga bidiba gaago kufuna amazzi nga siga nyanja gawoomerera kibadde kiva kusingi bitaano n'okweyongerako. Ssentongo yeyongedde ku kyalo kyasanye mu ggombolo y'Ebulengo olulwo nga bendi bamutuuziza wansi kaleeso nga kimulobedde okunya kontrakita mubuulire byuma ki byagenda okuyisa nga basima ddaamu. Nkomawo wano okutongoza ddaamu eno ku lunaku olwaki ebintu byonna ebiteekwa okubeerawo mu kutongoza ddaamu ku bino bye mpulidde buli kyuma kyonna ekigenda okukola na buli kintu nga bwe kiri mu mpapula mbisangawo. Ssentebe Erongo Ibrahim Kitata agambye nti kyannaku oludda olukugu okuweereza abantu abatalina bukugu okwasaganya emirimu n'aweereza nsi wakukkiriza enkola eno. Eyo y'enkola ey'okukola emirimu ga dibenga lye ereetedde abantu baffe okukyawa gavumenti yaffe. Nga nze ssentebe wa disitulikiti eno eyo enkola y'okukola emirimu ga dibenga lye ey'okuwa emirimu n'otafa ku mirimu gitukuweereddwa. Tugenda jigumiikiriza nti bagende bakole enguudo ne baziza olubuto ate olutuuka mu ofiisi tinjagala musaala omwezi gwaweddeko. Egwe baleese akiikiridde eyasaba omulimu gw'okusima ddaamu basindise ow'abaana abadde akiikidde kontrakita n'abanga asobodde okubanga ebintu tabitegere yasoma by'abaana. Okusimba ddaamu kwakuba ento obukadde 1700 Florence Tumpende yakusakidde gule lino.